Nekigendererwa ky'okulaba nga gavumenti ekendeeza ku nsimbi z'ewa ebitongole ebitali bimu. Kono okutuusa obuweereza obw'omuggundu eri bannansi. Gavumenti eri mu nteekateeka ey'okulaba ng'egatta ebitongole byabyo ebiwerera ddala 30 okubizza mu bitongole eby'enjawulo. Ku bitongole ebirindiriddwa okugattibwa mulimu ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo ki Uganda National Road Authority, akakiiko akalwanirira obwenkanya ka Equal Opportunities Commission, ekitongole ky'emmwanyi kya Coffee Development Authority, ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'empuliziganya ko ne tekinologiya kiyite National Information Technology Authority Uganda, ko n'ebitongole ebirala. And the cost of administration also was getting higher and higher. Sirowooza nti kyangu nti ozuukuka lumu n'obikola, naye kye mmanyi nti gavumenti ebadde ekirowoozaako nnyo, badde boogera bibadde mu pulaani ebiseera ng'emyaka 3-4 nga bakyogerako, nga bakipulaaninga meetings, waliwo meetings emmanyi ezibadde zigenda mu maaso. So kye ndowooza nti ojasanga nti waliwo ebyo ebitongole ebijja kuba ebyangu, naye wajja kubeerawo ebirala nga byetaagamu akaseera okulaba nti bikoze babimajinga bulungi nnyo, oba babijjawo bulungi nnyo, oba kyonna kye balowooza okukola. Wakati mu nteekateeka eno ssabbiiti ewedde, ababaka ba Paalamenti abakabondo ke NRM basinkana omukulembeze w'eggwanga okukubaganya ebirowoozo ku nsonga eno, na buteeyo bayinza okugatta ebitongole bino awatali kumenya mateeka. Dr. Daniel Ruheza okuva mu ssettendekero wa Makerere ng'asomesa by'amateeka agamba nti waliwo enkola eziteekeddwa okugoberera singa gavumenti eba yaakugatta bitongole bino. Ndowooza gavumenti nga bw'esazeewo nti ebimaajinze, ndowooza gavumenti endowooza ekyuse egambye nti tetusobola kubeera n'ebitongole bingi kubanga buli kitongole kikola simira waka ng'ekirala, ate nakyo wabeerawo ssente zekikoza ki zekisaasaanya. So kati ne balowooza nti katumaajinge tulabe nti tubeera ne efficiency nga ekyokulwanyisa enguzi kye kino, nga tetufunyeeyo 5, 6, 7, 10 ebirala ebikola omulimu nga gwe gumu, ng'ate gavumenti esaasaanya ensimbi kuli kitongole. Ndowooza eyo ye plan gye balabye. So kati government thinking ndowooza simbi okulaba nti kati webanga efokasinze ku gwe wekanga ekitongole, buli accountability eva ku gwe, such that tojja gamba nti kale naffe tulina kyetukola naye ne bali nabo mubabuuze. Kati focus ejja kuba kwani ku kitongole kimu ku kimu. Mu ndowoozo za gavumenti weba balabye nti ekintu kino kirina okubeerawo okulaba nti bakendezaako ku ssente ze babadde basaasaanya, bajja kikola. Ekyamaanyi ennyo nti bakikole mu mateeka, bakirowoozeeko bulungi, batuule n'abantu balabe nti buli omu ali musanyufu. Of course wajja kubeerawo abantu nga si basanyufu, naye nga mu ngeri ng'eyo nti buli omu at least agenda ng'amanyi kale omulimu tegukyaliwo, naye bampaddeyo kataminal benefit kange kangende nkole ebirala, omulimu guno guvuddeko naye bampadde option nfune omulimu omulala, ebintu ng'ebyo. Oluvannyuma lw'okubanga ebitongole bino byateekebwawo etteeka lya Paalamenti, wesanga nga buli kitongole kirina amateeka agakifuga era ng'ebisinga bigwa mu tteeka eriruŋŋamya abakozi, ko n'etteeka eriruŋŋamya ebitongole bya gavumenti. Kisoboka nti oyinza okyusa ku mateeka ago oba policies, oba n'etteeka eryo liyinza okusigalawo naye nga gavumenti erowoozezza bulungi engeri etteeka eryo we lina okukola ki okubeera. Otuula mu Paalamenti ne mu debatinga bulungi ne mu planninga, tewabeerawo nsobi yonna. Kasita bagamba nti eno authority twagala giggalawo, tosobola kugamba nti kubanga waliwo etteeka tosobola. Nedda, kasita etteeka baalikola mu Uganda libeerako section eya repeal, section egamba nti etteeka livuddeko, eyo section ebeera mu buli tteeka yonna eriri mu Uganda. So kisoboka nti eyo maybe institution authority yali erina tteeka lyayo, naye kati mugenda mu Paalamenti ne muwa ebirowoozo, etteeka ne livaawo ne bamaajinga ebintu ebyo eyo institution gy'ebadde ekola, ne bamaajinga n'abalala bwe batyo, obanga olaba nti it's not even necessary anymore. Bwe twogeranga mu bitongole bya gavumenti 30 ebirindiriddwa okugattibwa mulimu abakozi abasoba mu 10 era nga wana amabaluwa agabayeewa nga bafuna emirimu tegaggwangako. Okukyukakyuka kuno
kubeerawo buli kiseera. Okukyuka kwe kulina okubeerawo mu nsi yonna, wabeerawo okukyukakyuka. Ebimu bibeera ttayimu li, ebimu tebiri. Kati lowooza ku Uganda, kati tetubadde na ssente bulungi, ensawo y'ensimbu tebadde y'amaanyi nnyo. Kati ekyo kikulaga nti gavumenti erina by'erina okukola okulaba nti bakyusaamu ku bintu. Kiki ekyo ekibadde kitwala ssente nnyo? Tuyinza okukikyusaamu, tuyinza okukyusa wano ne wali. Kale kuffe ababeera employed, abakola, oliyinza okugamba nti lwaki bakikoze kati biki biki, naye tomanya nti gavumenti erina kyerabye maaso eyo. Mu America ne mu Asia ne mu China balina kye bayita mu luzungu think tank. Wabeerawo zi think tank zibeerawo nga zirowooza in next 50 years, next 30 years, next 20 years, kiki ekigenda genda maaso, okiraba. So that kind of thinking must continue to happen naffe mu Uganda wano. So ekiyinza okuganga tekiri timely, naye at least wano babawadde advance notice. Abannayuganda tebajja kugamba nti nze sizinoni mbadde sikimanyi, ndowooza eŋŋambo ebadde ng'etambula mu bantu mpola mpola, so tekijja kujjanga surprise y'amaanyi, nze bwe ndowooza. Wakati nga gavumenti eri mu nteekateeka y'okugatta ebitongole bino, abagenda okukosebwa ennyo be bakozi abali mu bitongole bino. Ofiisi ya Attorney General eyamba nnyo okuwabula, okuyamba gavumenti etegeere ky'erina okukola, kyerina okutakola, okulaba nti abantu abagenda bebagenda okujjamu mu employment, abo bonna babaleetere spaces bwe basobola okulaba nti either bafuna compensation oba bafuna emirimu emirala oba babasortinga mu ngeri zonna. Ekirungi nti tulina kooti, bagiyita industrial court. Kasita wabeerawo omuntu yenna nga si musanyufu ng'eyo decision bamaze okugikola, ayinza okuddukira eyo kkooti n'agisaba evunule ebintu ebyo, ennyonnyole, ebayambe, oba balaba nti bafunyeemu obutakkaanya n'ebyo ebikoze eki ebibaddewo. Naye kyenna okuemphasizinga kiikino nti gavumenti tosobola gigaana okukola ebintu ebyo byerowooza bijja kuyamba bannayuganda okulaba nti akasente ke bafuna mu taxation n'ebirala bakakozesa bulungi. Dr. Ruheza agamba nti gavumenti eteekeddwa okugoberera amateeka singa eba yakukola nteekateeka eno, okusobola okwewala amalindirizi wakati wa gavumenti ko n'abakozi mu bitongole bino. Kiyinza okukosa mu bintu nga efficiency, nti ebintu ebibadde bitwala short time okukolebwa biyinza okulwawo, naye tomanya nti abo bonna abaadde bakola mu bitongole ebyo kasita byegatta mu eno zi main ministries, mu main institutions, tomanya nti ne speed ejja kweyongera kubanga wabeerawo terms and references ze baagala bakozese mu ngeri ng'eyo. So sirowooza nti naddala nti gavumenti ejja kukosebwa. Osanga nti gavumenti ssente zijja kkendera zebadde esaasaanyaamu, oba ate ekyo bwe kibeerawo tomanya zijja kukola enguudo zaffe n'ebintu ebirala mu malwaliro. Era kati mu luzungu tugamba katubeere optimistic nti gavumenti byekola ebirowoozezzaako bulungi, ebikola ng'erina omutima ogw'omunnayuganda. Kijja yambako tomanya. Yes. Ndowooza kiyinza okuyambako kubanga eyo pipe, singa bagamba nti eyo pipe yebadde ejjamu ensimbi nga mubaddemu enguzi, kati eyo pipe mujja kubanga mukoze eki, mugiklozinze. Naye oyinza osanga nti n'eyo pipe yennyini yebadde eyamba already okulwanyisa okulya enguzi. So kati side zibeera bbiri. On one side kiyamba okufightinga okulya enguzi, naye oyinza osanga nti nakyo kibadde kiyamba nnyo okulaba nti abantu tebakola ki, tebalya nguzi. So here and there wabeerawo awo balance mu kulowooza kwange. Ng'ebitongole bino birindirirwa okugattibwa, wateekeddwa okubaawo etteeka eriyisibwa mu Paalamenti okulaba ng'ebitongole bino bigattibwa mu ngeri etamenya mateeka.